ekifo kya kiteezi kisangibwa ku kyalo Lusanja mu Town Council ye Kasangati mu District ye Wakiso nga kino kiri kinya na mpindi n'ekibuga Kampala era ng'okutuuka ya mangu olinakozesa olugudo olwa Mwasanjala oludde Gayaza. Ekifo kino kigambibwa okuba nga kyatandikibwawo eyo mu mwaka gwa 1999 nga kyatandikibwawo omutuuze omu eyasima ekinnya mu kitundu kino era ng'abatuuze abaaliwo ebiseera ebyo ne batandikiriza mpola mpola okuyiwawo kasasiro. Oluvannyuma ekitongole ekya Kampala State Council kyagula ettaka lino era ne kifuulibwa ng'ekifo ekitongole eky'okuyiibwamu kasasiro yenna akuŋŋanyizibwa mu kibuga Kampala. State Council yajja egula abantu abafuna interest obanga eyagala okwegaziya neegaziya building up ekirombe ekyo. Naye kutuuka okuva 2015 ekirombe kyali mu butuufu kijjudde. Mu kiseera ekyo Kampala yali ekulemberwa mmeeya kati omugenzi Sebana Kizito era ng'emmotoka ezaayitibwanga Sogeya ze zaatandikira ddala okuyiwa kasasiro mu kitundu kino eky'ekiteezi. Sewakiri Angamalenga mutuuze w'ekiteezi y'omu ku batuuze abakuze nga balaba emmotoka eziyiwa kasasiro mu kitundu kino. Emmotoka za Sogeya nga ziyitibwa zikuba enfuufu empitirivu ennyo mu biseera ng'ekkubo eryo nga lya ttaka nnyo ng'enfuufu kweri mpitirivu. Ne batalikwa okuyiwa kasasiro nga tuwulira baliwayo kasasiro era nga bakadde bafa tugaana n'okujjayo mu kasasiro eno. Kasasiro ono akuze tumulaba. Ono atubulidde nti ekitundu ky'ekiteezi kize kifuna enkulaakulana mu ngeri ez'enjawulo era nga waliwo n'abantu bangi ababadde bava mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ababadde bajja ekiteezi okulambula ku ntuumo za kasasiro. Era nga kyafuuka nga kya bulambuzi ng'oli yakajja ku kitundu asobola n'okubuuza eri banne baliwa kasasiro n'omubuga n'omuleeta n'omulaga n'alambula n'atambula nga tebagana bantu nga bantu bayite eno omutu wabwe ati nga lusozi wanvu weruti nga kasasiro wali mu mirembe nekyamubagudde okugwa. Okusinga kiteezi yasengamu abantu boyinza okuyita bamufuna mpola era kigambibwa okuba nga abantu abasoba mu 7 be babadde bakolera mu kifo kino buli lunako nga me bajja ensimbi ezibabeezaawo n'amaka gaabwe. Kati ajja okukolera wafuna akasente teyeyongerayo kuddayo gy'avudde ng'afuna wayezika ng'agulawo kataka ng'ateekawo nnyumba ye ng'abeerawo gavumenti yetaalingirawo nti ajja kuleeta obuzibu gye bujja maaso kubanga singa yakirengerao singa yagobadde abantu ne bagamba muveewo nga mu bitundu ebirala weekola. Olw'okuba nti ekifo kino okusinga abakoleramu babadde bakolera mu bukyafu waliwo ebigambibwa nti abakozi babadde bafuna empisa ey'enjawulo ng'emu ku ngeri y'okwetangira ebirwadde eby'enjawulo wakati nga bakola emirimu gyabwe. Banze nyina bakwano bange abajja okukolerayo nga bajjaira mu mbeera ey'okulonda kasasiro baalwala baakolera emyezi esatu kasasiro n'abookya ne badduka ne babatwala n'emulagiro babajjanjaba nnyo era olwawo natebadde era tubali tuwulira nti abadde bakolerayo balina treatment gye babawa ey'enjawulo babakuba empisa oba ti ddagala kize sitamanyi basobole okuwangaalirayo. Era sitekansi baikebadde bavunaanyizibwako ng'ebamanyi nti oba bakozi baffe naye nga waliwo ne bandi bakiriita. Kyokka abatuuze batubulidde nti wadde ng'enjega eno weeri ekifo kino kibadde kiyambye nnyo abakyala naddala bannamwandu ssaako n'abavubuka okufuna emirimu oluvannyuma lw'okuba nga waliwo kampuni z'abakyayina nnyingi ezibadde zigula ebintu ebikuŋŋanyiziddwa okuva mu kasasiro ono. Funye emirimu era ziro zonna zonna era n'obuuzaako n'abantu abala bajja kunnyonyola oyinza okusanga gamera ennyumba yagizimba gijja mu kasasiro. Onagamba wano nkoze kino nfunye kino nvuze booda yange gijja mu kasasiro alina kyabagaseko akuliwa makampuni agakola ensawo agakola emifaliso abachina bali omwo. Mu mbeera eno waliwo n'ebigambibwa nti waliwo omuchina yali afuna olukusa okuva mu kitongole ekya KCCA nga kirowoozebwa okuba nga abadde aliko gaasi gwasima okuva mu kasasiro ono era nga kino oboolyawo kyandibanga kyekyaviiriddeko n'ekirombe kino okubumbulukuka. Baamuwa olukusa abadde ajjamu gaasi alina gaasi gw'abadde atinkula wansi eyo nga baalina ekituba emmotoka kye baayita baakiteeka omunda sisimula balina kemikozi ze bajja abachina obaye kozeezi era emu ku bivuddeko eyo kyotamanyi n'ekibuluka kibaddemu omwo kampuni nga bagizimeo yabachina ng'esima. Z'enguudo ezigenda ekiteezi ziri mu mbeera mbi ddala nga kino abatuuze bakiteeka ku bimotoka ebibadde bitambuza kasasiro okumutwala ekiteezi ebiviirako enguudo zino okusigala mu mbeera mwe ziri. Kikyali kizibu nnyo okumanya omuwendo gw'abantu abakyawagamidde mu ntuumo za kasasiro eyabumbulukuse oluvannyuma lw'okuba nga n'okutuusa kati we buzibidde ng'abakulu mu by'okwerinda bakyagenda maaso n'okunoonya emirambo. Zubairi Luwalira, BBS Terefaina, agesigika.